Endobeso. Ku 96 Tifama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Bannaffe, katulabe munaffe ano agamba atya. Hello? Halo. Wanje. Nze bampita mukunja wa BTFM mu Ndobeso ku makya mu program Sisimuka. Wangambye ekubireko. Aha, webale kunkubira. Hey. Mukunja, ekimanyi obufumbo wandinema. Kiki? Naye ni omwami wange. Aha. Naye mukunja, nyazaala wange asusse okujja eka. Aha. Si gumu, si ebiri, naye egisukka mu egyo. Ate nga buli wajja takonkona. Aha. Ayitawo buyisi paka mu kisenge. Bannange. Paka wa? Mu kisenge. Ee. Okimanyi nti lumu yatusangako ne mu kikolwa. Bannange. Lumu yatusangako ne mu kikolwa. N'omwami wo? Ye. Omwami wo bamuyita ani? Bamuyita Kiwa. Kiwa, ha? Naye wadde okwekanga nti oba kale nsanze abantu kanzigalewo ŋŋende. Bannange. Twamuzika ffe abawanise ne tukivaako. Nga maama ali wali agudumadde. Alaba, alinga ali ku firimu alaba. Bannange. Aha. Bannange mukunja, nze kati binsobedde. Oba maama abeera aleese eddagala, oba alina ekikyamu. Sikulimba, nsaba omukubireko okwera ennamba gye nakuwadde. Mbuuza. Nga muli mu kikolwa n'ajja n'ayingira buyingizi mu kisenge n'azikola atya? N'ayingira buyingizi, n'ataakanga namuwadde. Kati mmwe mwakola mutya? Twawaliriza. Naye nkubulire, byatuuka ne binnemerera. Mutunuulidde, ankanulidde eriiso, naye nga nange bwe mutunuulidde. Nga muli mu kikolwa? Nga tuli mu kikolwa, ne mpulira nga nange binnemye, ensonyi nga zimpikiriddeko. Kaakati olwo ate mutabani we ng'akola ki? Ye emirimu yeyongera kukwasaganya. Bannange. Kuba yali tamulabye. Kati ye bwe yamala okumulaba n'agenda mu maaso oba n'akita? Yamutunulako, n'amala n'agenda mu maaso. Bannange. Kaakati olwo gwe okita otya? Mukunja. Nze simanyi na kumanya oba omukyala mulogo oba aliko ekikyamu. Kati eno simu gy'ompereza ya bbaawo ya Aa, ya mukyala, njagala kumanya ki ky'ayagala, njagala kumanya kituufu. Bannange. Ye yannyazaalawo? Ye nnyazaala wange. Weesirikiro n'ayogerako naye? Ah, bannange nedda, nedda. Njagala kumanya ekiki kituufu kimuliko. Bannange kino sikiwulirangako obulamu bwange kasookedde mbeerawo. Nange sikibanko, nasookedde ku kino. Kati nga lwaki temuggalawo kisenge? Kati ate ewamu oba oggalawo oba osuubirayo omuntu. Muba muli omuliro olaba olugibwa. Olwaggudde watayira kwebuuza omuntu n'ayimirira n'atandika bakanulira maaso. Mukunja. Kyendiko nze akimanyi. Ekyo ne kintuukako sibiddira. Bannange, nyamba omukubire. Maama we amuzaalira ddala oba step? Amuzaalira ddala maama we. Bannange. Kakati bwe yagenda omwami yagamba atya? Talina kye yakyogerako. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale. Gye baliko nnyabo? Wangi? Wangi? Oba netiwaaka? Wangi? Ha, netiwaaka ng'ekutawaanya. Hello. Ompulira nga? Nkuwulira, ani ono? Kaakati nnyabo nze ndi wa LC. Defense, kifo kyange nkola nga defense. Eno mutabani wo gy'abeera. Mutabani wange kyoba? Kiwa. Abadde ki? Nnyabo, oba oli fuli twogeremuuko? Twogeremu, tewali buzibu. Obuzibu bakompuleyininga. Baani? Nti okyale wa mutabani wo n'oleka ng'amaka gafudde. Ate okyale wa mutabani wange ne kibaamu obuzibu? Anti okyalayo n'oleka ng'amaka gafudde. Banna. Bwenkyale wa mutabani wange. Kirimu obuzibu. Anti kirimu obuzibu. Ogenda lwaki tobeera ewuwo? Awange. Oyo omwana wange. Wuwo maama. Bw'aba wange sikkirizibwa gendayo mulaba. Ate kati bw'otuukayo ewuwe, omanyi ffe aba Eros tuliwo okutabaganya abantu maama. Tuliwo okutabaganya. Bw'oyingira tokoma mu ddiiro ne mu kisenge. Abange. Nyingira mu kisenge nekitegeeza ki? Oyo omwana wange nze mmanyi bwe yakula, nze mmanyi bwe namuzaala, nze mmanyi bwe namunyiga, kati bwe nnyingira mu kisenge nekitegeeza ki? Maama, kakati bw'osula mu ggalagi ekufuula mmotoka, bw'obanga gwe wamuzaala, maama ogenda kubeera nga ne mu kisenge oyingira. Nyingira okuba oyo omukazi talina makulu. Oyo omwana wange nze namuzaala, nze namutayiriza, nze namunyiga akacupa, kati ensonga sinayingirayo. Yani awaaba mutabani oba mukamwana? Mukamwana. Awaaba ki? Anti kati ye tayagala oyingira, lumu abasanga balina mu kikolwa mu kisenge. Bwe mbasanga bali mu kikolwa nekitegeeza ki? Kikolwa ki kikolwa ky'omutoli yadde akakoddo, omwana atalina kyamanyi, mba ngezaako mmulaga bw'alina kukikola, mutabani wange abeere naye. Maama, oba oyingidde kukola ki? Ngezaako mmulaga akikola atya, mutabani wange asobole okubeera naye, naye nga Maama, maama, maama. Wangi. Tubadde tusaba. Musaba ki? Oyiteko eno mu kakiiko ka Eros kubanga kati bitabuse. Gwe nani? Ffe ng'aba Eros twogereko naawe kubanga ekyo kiswaza. Kiswaza ani? Bw'oba gwe... Kambuuze. Kiswaza gwe maama w'omwana oba... Wangi? Kiswaza gwe maama w'omwana yamuzaalira oba? Nnyabo gwe wamutayirira. Bwe mba nze namutayirira, nga nakeera ku makya ne mmuzaala, ne mmuleeta, ne mmulaga, ate n'oyo amulabye bukulu, oyo amwesibako, tamanyi gye namujja, tamanyi bwe muyisizza, tamanyi namunyiga ntya, atuuka omwegomba. Era nzija kati kati kati. Maama, ojja kati kati ogenda wa? Mutabani wange. Hey. Ngendayo, oyo omukazi omufumbo abuveemu. So, kakati ma Oli ne Haji. Maama we n'ayingirawo. Naye bannange mutulekenga muba maama, twetaayeemukko n'abantu baffe. Maama we n'ayingirawo bo. Naga kikola bw'oti? Tikati kiki? Kikyusaamu. Ate oba ye yamutaala mu ddwaliro ne bamutayirira. Byali bya dda, tuggyeko akajanja. Naakuwa n'amateeka biki by'owodolera omwana wange?